بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تجاعين دماسو نوكوي جريزا إمبيس النونجي ومكيريزا زاسا نوكوي كواتاكو مميزي قنو وقوى رمضان والواليرو إن شاء الله تعالى قتنوليدي كمبيسا eyo kukuuma omukwano. Muganda wange ampuliriza ne mwannyinaze, maama, taata, okubeera n'omukwano omulungi zezimu ku mpisa ennungi mu busiraamu. Okukuuma omukwano zezimu ku ibada enkulu mu busiraamu. Kikulu nnyo mu nsi muno okubeera nti olonda mukwano gw'omulungi, omuntu gw'osobola okutambula naye olugendo olwo olw'okusiimisa Katonda wo. Seera ebisinga obungi emikwano gye tubeera nagyo gisobola okutuyambako okuba nga tugenda mu maaso oba gisobola okubeera nga gituteeka mu buzibu. Ky'ova olaba nti Allah ow'ekitiibwa mu Qur'an yayogera ku mikwano mu ngeri ez'enjawulo. Mu kusooka yagamba al akhilla yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al muttaqun, nti ku lunaku lw'enkomerero abantu abaali ku nsi kuno nga ba mikwano ate munnange kigenda kwewuunyisa okuba nti bafuuse balabe na balabe okujjako abo abaazimbira omukwano gwabwe ku kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Ate muteeka eddala era Allah agamba nti wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani lam attakhidhu fulana khalila ya waylata laytani lam attakhidhu fulanan khalila. Katonda bwe yayogera ku mbeera y'olunaku lw'enkomerero yagamba nti olunaku omulyazaamaanyi waagenda okutandika okubeera nti alume engalo ze naye nga mu bintu bye yejjusa, agamba nti nga nnalaba nga zinsanze senga gundi ono samufuula mukwano gwange. Kubanga laqad adallani ani dhikr, mu kifo ky'okuba nti yandibadde nnyambako okuba nti nnuŋŋama nkola emirimu emirungi ate yanzijja ku kusinza Allah subhanahu wa ta'ala, yanzijja ku kujjukira Mungu subhanahu wa ta'ala. N'olw'ensonga eyo mu nsi muno weetaaga mukwano gwo. Mukwano gwo asobola okubeererawo mu mbeera yonna. Okimanyi nti ezimu ku nsonga Allah subhanahu wa ta'ala ze yasinziirako okuba nti omubaka we Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam da'awa ye, mission ye yayitamu bulungi n'ebeera successful kwe kubeera nti yamusembereza abantu abaali nga ba mikwano egyannamaddala, abantu abataamulya mulukwe, abantu abaali ready okubeera nti basacrificinga omubaka sallallahu alayhi wa sallam yabeere nti ali bulungi. Ebyokulabirako bingi bye tusobola okubeera nti tuwa wano, naye kankuwa ekyokulabirako ekimu nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam asenguka okuva e Makka okugenda e Madina bwe yasalawo okutambula ne mukwano gwe mfanfeewe Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ebyaliwo nga bali mu mpuku buli muntu abimanyi bulungi okutuusa ekyafaayo ekyogerwa nti waalabibwayo k'omusota naye Abubakar n'ateekawo ekigere kye at least omusota gubeere nti guluma ye naye nga tegutuusizza kabenje ku mubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Abubakar Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu bwe yabuuzibwa ku basahaba bannabbi sallallahu alayhi wa sallam yaboogerako n'omukwano ogwa waggulu gwe baalina eri omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam bwe baamubuuza nti tubuulire ku basahaba, yagamba nti ulaika ashabu Muhammad, abo ekituufu be baali ab'emikwano bannabbi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Abaru hadhihi lummati quluban, Katonda abantu be yalondamu okuba nti emitima gyabwe gyali gitya nnyo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'maquhum ilma, ate nga baali bamanyi nnyo. Wa aqalluhum takallufa,
ate baalinga tebaagala nnyo kukaluubiriza. N'agamba nti qawmun, abantu abo oba ekibiina ekyo, ikhtaarahumullahu li iqaamati diinihi, be bantu Katonda be yalondamu okubeera nti bayambako omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam okuyimirizaawo eddiini eno, li iqaamati diinihi wa suhbati nabiyihi, n'okubeera nti bawerekerako omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Yamaliriza ng'agamba nti fa a'rifu lahum alqadr, manya ekitiibwa kyabwe, manya levo yabwe ne statasi yabwe, fa innahum kanu ala alhadyi almustaqim, tewali kubuusabuusa, baali ku bulungamu obwannamaddala, baali ku kkubo eggolokofu. Muganda wange ampuliriza, mu mwezi guno ogwa Ramadhan, mukwano gwo oteeseteese kubeera nti omuyise otya? Mbadde njagala okumaliriza kasikiiti kano n'okubaako n'obigambo bye nkuwa by'oyinza okubeera nti okola eri mukwano gwo. Ekisooka, akthiru dduaa lahu, bw'oba ng'olina mukwano gwo, yitiriza nnyo okubeera nti omuteeka mu dduwaazo. Kya mu bulungi era kya mu busiraamu okubeera nti osabirako muganda wo. Ate kirungi nnyo okubeera nti muganda wo omusabirako, mukwano gwo omusabirako, naddala nga tamanyi nti omusabirako. Bw'oza okukkako k'ekiro ng'omaze okwesabira, osabidde famire yo, osabidde bakadde bo, osabidde abawalimu bo, teweera kubeera nti ne mukwano gwo obeera nti omusabira. Ekyokubiri, ahsini dhanna bihi, buli bw'obeera nga ne mukwano gwo, yitiriza nnyo okubeera nti omulowooleza bulungi. Nga bwe tukimanyi nti okulowooleza omuntu obulungi nakyo ibada, nakwo kusinza Allah tabaraka wa ta'ala kwakuwaamu empeera. Kankuweyo ekyafaayo ekitonotono ku ngeri gy'osaana okuba nti olowooleza bulungi nnyo mukwano gwo. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, sahaba wa nabbi oyo amanyikiddwa, ategeeza n'atugamba nti abantu basatu nze mbatwala nga bankizo nnyo mu bulamu bwange, kubanga abantu abo mbatwalira ddala nti mikwano gyange. Yagamba nti omuntu asooka, rajulun ibtada'ani bisalam, omuntu nga tusinkanye n'abanga yasoose okumpa salaamu. Oyinza okukiraba ng'ekyangu, oyinza okukitwala ng'ekitali nnyo ky'amaanyi, naye tuwangaalira mu mulembe nga waliwo abantu nga tebaagala na kuwa salaamu bantu balala, olw'okuba nti bayinza okulowooza nti bwe ddaala lyabwe mu kukkiriza, oba olyawo lirinnyeeko okutuuka ewalala, oba oyinza okuba nti alowooza nti ye wa kitiibwa nnyo yasaana okuweebwa salaamu. Abdullah ibn Abbas agamba, mu bantu be ntwala nti bankizo gye ndi era mikwano gyange, rajulun ibtada'ani bisalaamu, ye musajja abeera nti yasooka okumpa salaamu nga tusisinkanye. Omuntu owookubiri yagamba nti rajulun fassahali fi lmajilis, ye muntu bwe tuba nga tuli mu mukolo, tulina ensonga gye tulimu, obaolyawo sinnafuna we bantuuza, n'abanga yeeseetula n'agamba nti muganda wange, mukwano gwange, jangu obeere nti otuula wano. Oyo naye yamutwala okuba nti ali omu ku mikwano gye egy'enkizo. Naye kino kye njagadde era nga kyekisembayo naddala ku pointi ekwatagana n'okuba nti mikwano gyaffe tubanga tubayisa bulungi, tubalowooleza bulungi. Abdullah bin Abbas agamba nti owookusatu ate ye muteeka mu kategori endala, kubanga abeera mukwano gwange nga asusse ku mikwano gyange abalala, yaluwa oyo. Yagamba nti ye muntu ahammahu amrun fil layl, abeera ekiro n'afuna ekizibu, n'afuna ensonga n'emumalako emirembe ekiro kyonna, n'atandika okulowooza nti ŋŋenda kubeera nti ngitwalira ani. Bwe bukeera ku makya, mu bantu bonna abali mu nsi, mikwano gye abali mu nsi, n'abanga nze gwaleetedde ensonga ye. Abdullah ibn Abbas yakiraba nti okuba nti olina ekizibu, olina ebbanja, olina obwetaavu bwa ssente, naye n'obanga ye gw'olonze mu mikwano gye gyonna, akiraba nti obeera omuwadde enkizo nga y'amaanyi nnyo. Ekirala, mu mwezi guno gwa Ramadhan, mukwano gwo istadhifuhu fi baitik, lwaki tomukyazaako mu makaago? Musibulukeko mwenna, mubeeko n'emboozi ennungi gye mwogera wakati wammwe,
mulamirigane ku mazima mulamirigane kukutya Allah subhanahu wa ta'ala kidirira ekisembayo mukwano gwo tomulindanga kusaba mutunulire omanye obwetaavu bwe obeere nti omuwa nga tannaba kubeera nti akusaba kyekimu kubiraga nti mukwano gwo ddala omumanyi liannaka taarifuhu bisiimaahu kubanga omumanyi ne bwabanga tayogedde ekisembayo alhadiyatu lahu bannaye tunyweze emikwano n'okubanga tubawa ebirabo omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama agamba tahadu tahabu mu exchanginse ebirabo musobole okubeera nga munyweza emikwano gyammwe tusaba allah atuwe emikwano emirungi atuwe okujagala atafuule okuba nti tuyisa bulungi emikwano gyaffe ibaada gye tujja okusanga mu maaso ge ng'etuyingiza ejja naye ennungi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu رمضان كريم.